Motoka eziwerako zibadde zijjanga zigwa mu luguudo lwa Masaka Vira nga luno lwe luyitamu motoka ennetisi okuva e Masaka okuyita Sembabule Gomba okutuuka e Kampala oluvannyuma lw'akatongo okugwamu era obubenje buva ku binnya n'obufunda bw'oluguudo luno. Mu kiro ekikeseza leero motoka lukululana ennetisi y'amafuta egudde mu kagga k'ekigo ku luguudo luno ekintu ekireseewo akalippagano nga motoka zibadde zitambula kasoobo nnyo. Abaddewo ng'akabenje kano kagwawo bannyonnyodde bwe byabadde. Yatu usawo go wali kuchukua wali nga afika wa parking ze. Kali vuchali mereddo bambi. Agiza kujize mabega mpola mpola. Kati migana. Agiza kujiza mukubo. Era wo yaganye. Na yaga oji miga sadiyeri ku mukono guli. Migana. Ne musika. Ne muze wa semanga. Kawala mpanga. Kalimwebi kaka za kanyiganyi kakuna ne kemenya menya mu kati obuzibuzanga kati neremererwe wala mpawe tineremererwa abasenzo kosebwe nnyo be basubuzi ba matoke agononeka oluvanyuma lw'okumala ebbanga eddene mu kkubo olw'akalippagano kano era bano bakukulumidde ekikwatako olw'okulwawo okujjawo ekimotoka kino olunaku lw'oba osuubira okutuuka siri lwetuukirako naye emmere eyo buli bwemala ennaku mu kkubo Tusa yena ya yenge de. Enko che byasa byatirira babara kubita. Ikensaba ku government ya fe. Bwebanga accident zigude ku runo olugudo. Ekozese ku bwangu. Ekisenge kya mafuta getala che kya yise era waliwo abasenye ku mafuta gano wabula polisi nesitukiramu okutasa embeera eno. Abatuuze ku lugudo luno Masaka Vira bagamba bali basanyu fonti enfuna yaabwe ejja kweyongerako olw'abantu abayitawo naye si bwe guli anti olw'obufunda bw'oluguudo abagoba tebasobola kuzisimba. Obweraliikirivu era bweyongedde mu batuuze eri obulamu bw'abaana baabwe olwa mmotoka ennene ezimalayo oluguudo ng'ate zisitula enfuufu ekintu kye bagamba nti kibatataganyiza. Twali tusuubira nti zijja kutambula. Zijja kutambula kanda naye tezitambula bulungi. Ekizibu olw'obuzibu bwa parking mmotoka tezirina bulungi we zipakinga. Oli agenda okupakinga nga bamukubira eŋŋombe. Kati twakola bizinensi ze nakola wano omudaala naye ebintu obira tekuli bulungi. Batusobedde mu by'ensoma. Abaana ababadde bavuga obugaali kati tubateeka ku booda tetulina ssente za booda. Owa boda yasobola omutuusa abazadde bali bubi ekyabaana kyo kitunyize nnyo. Amyuka aladiswa bukomansimbi Paks Kalema asabye abakulira amasomero obutata bayizi ng'obudde buzibye basobole okwanganga obulabe bw'oluguudo luno ng'obudde bulaba. Kiri mutuko sitinga nti abaana bano batuuka leeti abava ewaka ate n'abamu babeera ku bunkenke abazadde okutereera emitima abaana bamala kudda. Kakati awo njagala okusabira abakulu b'amasomero okulaba nti abaana bano temubalwisaayo nnyo okubata obudde bw'ekiro abazadde emitima gisobole okubatereera. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Twaha Kasirye ayongedde okukuutira abagoba b'ebidduka okuvuga n'obwegendereza. Ntu abavugira ku kkubo kuno abasinga babadde kkubo tebalimanyi era ky'ova olaba be basinga okukola ensobi era tubakubiriza okugendera ku mateeka agali ku kkubo n'obupande obuliko obwayunula obugezaako okulaga abantu engeri gye balina otambulamu ne sipiidi gye balina okuvuga.